Nkwaniriza nate era ku mutimbagano gwaffe guno ogwa Zuula Uganda. Olwaleero tugenda kuyiga ku kigambo ekiyitibwa erinnya. Erinnya kye kigambo oba ebigambo ekituumibwa era ekiyitibwa ekintu oba omuntu okusobola okukyawula ku kintu ekirala. Okugeza omuntu okumwawula ku kisolo, omuntu abeera muntu, kiri ne kibeera kisolo. Era ne mu bantu balina amannya nti Lwanga, nti Kabanda, mannya gabaawula. Oyita ono oli n'amanya nti omwawudde ku munne. Mu Buganda, Abaganda ffenna buli Muganda abeera na linnya, n'obeera ng'olina amannya ameka agabajajjaabo gonna gonna nga gaakutuumibwa, osigala olina linnya limu. Wazira Kabaka yabeera n'amannya mangi. Olwaleero nze nkutuuseeko amannya ga Kabaka. Weewaawo n'amakulu gaago. Ntandise ne lya Kabaka lyennyini. Nazzi kuno enkulaakulana nga tenaba kujja, nga basiizi b'ebifaananyi tebanaba kubeerawo, Buganda yalina nga bakulembeze, wazira nga abazzukulu tewaali ngeri yonna yonna ey'okubalaga ebijjukizo by'abakulembeze baabwe abaawummuzanga emikono. Bwe batyo nno bajjajjaffe baasalangawo ne bakaza ne batereka obuba bwa bakabaka, era bati abaana we bajjanga n'abazzukulu babalambuzanga nti kano kaba ka Ssuuna, kano kaba ka Mwanga, kabaka gundi. Bwe batyo nno abaana ne babbula erinnya Kabaka nti Kabaka Ssuuna, Kabaka Mwanga. Mpalabwa eryo nalyo no linnya lya Kabaka. Mu kibira tumanyi nti Kabaka w'ekibira ali omu, ebeera Mpologoma. Bwe batyo no ne Kabaka Mpologoma ye Mpologoma ya Buganda. Wabula ate Kabaka Mpologoma nvubuka, Mpalabwa ebeera Mpologoma nga nvubuka. Bwe batyo nno nalyo ne libeera linnya lya Kabaka. Mwenyango. Mwenyango kimera, bwe kimera kirina ebikoola bigazi bwe biti, biringa bya paapaali. Naye ebikoola bino bw'obikwatako bibalagala, byokya. Bwe batyo ne Kabaka naye mwenyango, bw'ogukwatako gukwokya. Nannyinimu Buganda tugatwala nti maka gaffe, era amaka gonna gonna gabeerako ne nnyinimu. Bwe batyo ewamwe gye wakulira, omwami we yaddanga ewaka taata baagamba nga nnyinimu atuuse. Bwe batyo ne mu Buganda amaka gaffe aga Buganda, Ssaabasajja Kabaka ye nnyinimu. Musota nazzi kuno Buganda yakulemberwako omusajja eyayitibwanga Bemba Musota. Ono yali mukambwe nnyo, kwe kumwongerako erinnya lya Musota era ne lyeyongerwa mu mannya ga bakabaka nti Musota. Amannya ga Kabaka mangi nnyo. Olwaleero nzikiriza nkomeko wano, ngenda kudda olundi nkwongereko. Weebale nnyo okulaba.